Santos Tamale Mirundi Junior yambika taata wange omugenzi Tamale Mirundi Senior eyavudde mulamu bw'ensi eno ejjekiro mu ddwaliro Ekisubi gye tubadde tumujjanjabira. Olumbe lugenda kubeera Kyengera okyamira ku Watoto Church okutandika n'olunaku lwa leero mpaka olwokutaano tujja kubeera Kyengera awo ku Saturday dadde tumutwale mu kyalo era akaye kalagala ataziikibwe ku Sunday. Ayagala ebisingawo osobola okuba ku namba 070 96 40 151. Nyebaza nnyo abantu mwenna abangumiza mu kiseera kino ekyokusoomoozebwa nga nviiriddwako taata wange. Omwoyo gwe Mukama agulamuze sa. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Kitalo nnyo kya muzeeyi. Muzeeyi abadde bosi waffe. Olwedde tuli bangi tukola wano. Muzeeyi yafudde ekiro. Ssaawa nga 5 awo. Naye tunyooleddwa nnyo okufiirwa ku bosi waffe. Naye katusabe Katonda amusonyiwe byonna byamusobako. Wano wajjawo mwaka ki? Wano mazeewo nga nkola wano mazeewo mwaka gumu n'ekitundu nga mbakolera wano. Erinnya nze Nakad Gladys nga ndi mutuuze ku kyalo kino ekya Zana Kirimanyaga zone. Kitalo nnyo ekyamutuuze munammwe? Kitalo nnyo ekya taata waffe, omwami waffe, mukwano gwaffe, byonna kitalo nnyo ssebo. Mubadde mumwenyumiriza mumpulidde wano ku kyalo abamu nga bagamba ffe tubadde tumuyita taata ffe mulamu, ebyo byonna nga omuntu ali ebbali eyo aliyiza obutabimanya nno. Kituufu kubanga mwami Tamala bamulabira ku social media, bo bamulabanga we baagala, naye ffe tumulabanga omuto, abadde tumulabanga omuto omuwende ennyo ku kyalo kyaffe mu ekereziya yaffe gye tusomera, ng'ebyo byayogera bibadde byansi just ng'omuntu obeerawo n'oyogera. Ate bannayuganda twagala nnyo ebintu ebyo byakatemba bitunyumira nnyo, naye nga abadde musajja mukyala we, mukazi munnaffe mu ekereziya, abaana be bonna baana bavubuka mu ekereziya yaffe. So abadde agenda ne mu kereziya n'asaba? Ayinza okuba nga abadde tagenda, naye famire ye yonna, mukyala we, mukyala Tamale Juliet mukulembeze munnaffe mu ekereziya era wa Caritas obutonde n'ensi. Omwana we Nantongo Teddy n'abafumbo w'ekisomesa kyaffe ekya St. Matia Mulomba wano. Omwana we Maria muvubuka muyimbi mu kwaya y'abavubuka. Tamale, Dr. Tamale muvubuka mu kitongole ky'abavubuka, be bamu kubakulira abavubuka mu ekereziya yaffe. So tubadde tumwenyumiriza. Famire ye ya mugaso nnyo gye tuli nnyo. So toyinza kuŋŋamba nti abaana bayinza okubeera mu kereziya, omukyala ng'ali mu kereziya n'oŋŋamba nti omwami tabaddewo na mukono awo. Mubadde mufuna obudde olumu ne mu interactingako naye nga taata ng'omwami? Era kituufu nnyo, tubadde tumanya okujja wano ne tutegekawo birthdays, tuba tuli awo n'atuuka era nga bw'omumanyi n'essanyu lye, ne tusekamu ne tunyumya, n'atugulira ebyokunywa ne tubeerawo ne tukyatinga ng'era omuntu ow'oku kyalo kye. Kiki ky'otoyinza kumwerabirako? Moments zesiza kwerabira ku mwami Tamale bigambo ebisanyusa. Kubanga ebigambo bya mwami Tamale tobadde tobiwuliriza n'oviiramu awo. Ate ekintu kyesinza kwerabira ku mwami Tamale, byonna byabadde ayogera, byonna byabadde akola, omusajja omunnaddiini ayagala eddiini ye ey'Obukatuliki okutuusa lwafudde. Nzijukira ku story gye yakola nga akola ku kibumba ekiri e Rubaga. Story gye yakola ye story yasize okunyumira. Yanyumira nnyo nga yogerera ekibumba ekyo. Yakyogerako n'agamba nti basooka ne bakiteeka e Rubaga emmanju, mbu ne bakitunuza mu lubiri, ab'olubiri ne batugamba mutukoledde kyekyo mukijjeewo, ne bakireeta ne bakiteeka wano maaso mu ekereziya. Bwe bakiteekawo omuntu eyakiyiira asidi, nzijukira ekibumba ekyo olumu waliwo eyajja ne bakiyiira asidi. Naye ne tuwulyako yatugamba nti omusajja oyo eyayiira ekibumba ekya asidi yaziba amaaso. So abadde ayagala nnyo eddiini ye nnyo.
yes nayanzeke nsaba njogereko n'omukyalo ono era eddaame lyange ligamba nga banzi kati boogerangako ekigambo state house government oba okero house this where I lost it omukoyankuba nga balina emisango gyabwe babavunana mubaniemu ate obutambi bwebuli. So I tell you younger people, first of all, read a lot, get information. Negati oyinza n'okusanga kamba buli oyinza okusanga nga temusobola kugula kopi y'amawulire dde kati ate mukali muli compensated mulina social media you are lucky but do you download tulina TikTok oya TikTok ojogerako jembabuulya TikTok ebyo kibimanyi TikTok simanyi wabadde ku TikTok no do you think I have time ate nga bakwagala okufa yes but I have no time nze I write kati n'ekitabo kyempandiisa ankibalabika erinnya nze Nakadu Gladys nyabo amanyago amanya n'eddoboozi nze kansala Nansonga Agnes nga nkikira ebyalo 3 Kikumbi Kirimanyaga wano wetuli nze abikiikirira ku municipality. Tamale obadde omumanyiiko ki nsaba otuule katebe kano ntuule nawe wano tunyumyemu bulungi obulamu bwe. Mwami Tamale nkulidde kuno ku kyalo kwe banzaalidde. Mwami Tamale mumanyi okuva obuto bwange, mumanyi mu nsonga, mumanyi mu biti bino, mumanyi nga tata wange kuno ku kyalo kuba twajjanga wano tugamba tata Tamale n'atuwayo kyatuwadde n'atuwa ebyokulya ne tulya ne tutambula ne tugenda nga tuli mu gye lya Bikira Maria ku kyaki awo erufuka nga etujja wano era bambi atusanyukira nnyo n'agamba bawala bange muzze. Ate ekirala Mwami Tamale abadde nga akwate ekkubo najja n'alambulanga abantu ku kyalo obutamwerabira kale abadde abeera mu byobufuzi naye najja n'alambulanga abantu najja n'agamba kati ngenzeko wa Mwami Senoga ngenzeko wa Mwami Kyalakyuka ngenzeko wa Mwami Tom ng'ajja ng'abalambula abantu b'oku kitundu kyonna nga tasosola ng'alambula wabasazawo okulambula nga n'amabalabala bonna n'abantu agenda n'abatukako obabuuzaako owulira nga ye muntu omulungi w'omusangidde wonna akusanyukira nze siwulirangako nti yali ayombyeko n'omuntu ku kyalo kuno. Nzikiriza omwami ono yaliize dda amanyago musekendisi bwe tuba tukozesa kubanzira mu studio. Amanya nze Kakonge Abudu. Omumanyiiko ki? Tamale mirundi nze ngenda omulaba nga ndi mwana muto naye ng'ate gyavubuka era nga alina akatabo katuweereza oba kafulumya nga bakayitibwa eddoboozi lya bunnamwaya. Kitalo nnyo kya muzeeyi. Muzeeyi abadde boosi waffe olwedde tuli bangi tukola wano. Muzeeyi yafudde ekiro ssaawa nga 5 awo naye tunyoleddwa nnyo okufiirwa ku boosi waffe naye katusabe Katonda amusonyiwe byonna byamusobako. Wano wajjawo mwaka ki? Wano mazeewo nga nkola wano mazeewo mwaka gumu n'ekitundu nga mbakolera wano. Erinnya nze Nakadu Gladys nga ndi mutuuze ku kyalo kino ekya Zana Kirimanyaga zone. Kitalo nnyo ekyamutuuze munammwe? Kitalo nnyo ekya taata waffe omwami waffe mukwano gwaffe byonna kitalo nnyo ssebo. Mubadde mumwenyumiriza mumpulidde wano ku kyalo abamu nga bagamba ffe tubadde tumuyita taata ffe mulamu ebyo byonna nga omuntu ali ebbali eyo aliiza obutabimanya nno. Kituufu kubanga Mwami Tamale bamulabira ku social media bo bamulabanga we baagala naye ffe tumulabanga omuto abadde tumulabanga omuto omwende ennyo ku kyalo kyaffe mu ekereziya yaffe gye tusomera ng'ebyo byayogera bibadde byansi just ng'omuntu obeerawo n'oyogera ate bannayuganda twagala nnyo ebintu ebyo byakatemba bitunyumira nnyo naye nga abadde musajja mukyala we mukazi munnaffe mu ekereziya abaana be bonna baana bavubuka mu ekereziya yaffe. So abadde agenda ne mu kereziya n'asaba ayinza okuba nga abadde tagenda naye famire ye yonna mukyala we mukyala Tamale Juliet mukulembeze munaffe mu ekereziya era wa Caritas obutonde n'ensi. Omwana we Nantongo Teddy n'abafumbo w'ekisomesa kyaffe
ekya St Matia Mulomba wano. Omu omwana we Maria muvubuka muyimbi mu kwaya y'abavubuka. Tamale, Dr. Tamale muvubuka mu kitongole ky'abavubuka be bamu kubakulira abavubuka mu ekereziya yaffe. So tubadde tumwenyumye famire ye ya mugaso nnyo gye tuli nnyo. So toyinza kuŋŋamba nti abaana bayinza okubeera mu kereziya omukyala ng'ali mu kereziya n'oŋŋamba nti omwami tabaddewo na mukonaawo. Mubadde mufuna obudde olumu ne mu interactingako naye nga taata ng'omwami. Era kituufu nnyo tubadde tumanyi okujja wano ne tutegekawo birthdays, tuba tuli awo n'atuuka era nga bw'omumanyi n'essanyu lye ne tusekamu ne tunyumya n'atugulira ebyokunywa ne tubeerawo ne tushatinga ng'era omuntu ow'oku kyalo kye. Kiki kyotoyinza kumwerabirako moments zesiza kwerabira ku mwami Tamale ebigambo ebisanyusa kubanga ebigambo bya mwami Tamale tobadde tobiwuliriza n'oviiramu awo. Ate ekintu kyesinza kwerabira ku mwami Tamale byonna byabadde ayogera, byonna byabadde akola, omusajja omunnaddiini ayagala eddiini ye ey'obukatuliki okutuusa lwafudde. Nzijukira ku sitole gye yakola nga akola ku kibumba ekiri e Rubaga. Sitole gye yakola ye sitole yasinze okunnyumira. Yanyumira nnyo nga yogerera ekibumba ekyo. Yakyogerako n'agamba nti basooka ne bakiteeka e Rubaga emmanju. Mbu ne bakitunuza mu lubiri, ab'olubiri ne batugamba mutukoledde ki ekyo mukijjeewo. Ne bakireeta ne bakiteeka wano maaso mu ekereziya. Bwe bakiteekawo omuntu eyakiyiira asidi, nzijukira ekibumba ekyo olumu waliwo eyajja ne bakiyiira asidi. Naye ne tuwulyako yatugamba nti omusajja oyo eyayiira ekibumba ekya asidi yaziba amaaso. So abadde ayagala nnyo eddiini ye nnyo. Yes. Nsaba njogereko n'omukyalo ono. Erinnya nze Nakadu Gladys. Nyabo amanyago. Amanya n'eddoboozi. Nze kansala Nansonga Agnes nga nkikira ebyalo bisatu Kikumbi Kirimanyaga wano we tuli. Nze abikiikirira ku municipality. Tamale obadde omumanyiiko ki? Nsaba otuule katebe kano ntuule nawe wano tunyumyemu bulungi obulamu bwe. Mwami Tamale nkulidde kuno ku kyalo kwe banzaalidde. Mwami Tamale mumanyi okuva obuto bwange, mumanyi mu nsonga, mumanyi mu biti bino, mumanyi nga tata wange kuno ku kyalo kuba twajjanga wano tugamba tata Tamale n'atuwayo kyatuwadde n'atugulira n'atuwa ebyokulya ne tulya ne tutambula ne tugenda nga tuli mu gye lya Bikira Maria ku kyaki awo erufuka nga etujja ne bambi atusanyukira nnyo n'agamba bawala bange muzze. Ate ekirala mwami Tamale abadde nga akwata ekkubo najja n'alambulanga abantu ku kyalo obutamwerabira kale abadde abeera mu byobufuzi naye najja n'alambulanga abantu, najja n'agamba kati ngenzeko wa mwami Senoga, ngenzeko wa mwami Kyalakyuka, ngenzeko wa mwami Tomu, ng'ajja ng'abalambula abantu b'oku kitundu kyonna nga tasosola, ng'alambula wabasazawo okulambula nga n'amabalabala bonna n'abantu agenda n'abatukako obbabuuzaako owulira nga ye muntu omulungi w'omusangidde wonna akusanyukira. Nze siwulirangako nti yali ayombyeko n'omuntu ku kyalo kuno. Nzikiriza omwami ono yaliize dda amanyago musekendisi bwe tuba tukozesa kubanzira mu studio. Amanya nze Kakonge Abudu. Omumanyiiko ki? Tamale mirundi nze ngenda omulaba nga ndi mwana muto naye ng'ate yavubuka era nga alina akatabo katuweereza oba kafulumya nga bakayitibwa eddoboozi lya bunnamwaya.